Lyrics abana bazizaako ne mu luzungu. Beautiful, beautiful, beautiful. Thank you so much for the Bongole Lutaya for gracing our December with such songs. Oyo December yaje kwata superstar wa December akaimba Merry Christmas. Merry Christmas to all Ugandans. Merry Christmas to everyone out there and a happy new year. It is the 24th of December 2024. Lunaku lwakubiri wasotya mulungi ali eyo bitambula bitya kyemanyi muli muganda era bitambulanga ye mwabibala onako yo kyalo nakulwa Christmas so ze moods ezo zowulira bwe bulamu bwe tutambulira fenno tuli wano naffe just kutwaliriza muganda tetulina nnyonnyo nkyamakulu kye tugenda kugamba just twagala obeere board so mbadde nsaba otweyongeko tutandike. Good morning. Kudakiika 7 ezakaita kusema eyo kumachagona ko olwaleero wasuzotya ino program sumulula gagogwe mulundi gogwa kasoko tulaba fa bakera ku telefine wakaka Buganda era nga twina banafa abatabula batunda taka bogene nasana ku masto ojja kubanga olengera offices zaabwe ziri kyemmanga okatale mulimu abantu abatalabirako ddala TV bakera ku machagenda kukola tubukakafu bujja anti bali mukula bali mukolidde batudde olowooza buli omu alinga gwe abonaabona we bali batudde jjukira bamanyiro keera kati atudde ataddeko TV ye ate nze baŋŋamba oba gwe tebagamba gwamanyi wamma tukwebazizza wamma kwemuliza ekimanyi bulungi nnyo ojja gendako ku tabula oba ojja bakubirako bannaffe abatabula balina deals ennungi batunda ettaka batunda ennyumba eziwedde okuzimbibwa balina emizigo balina poloti eza commercial everything to do with ettaka bannaffe abatabula tutambule nabo ebbanga ddene era bantu beesimbu bakola bulungi emirimu gyabwe ate eyo Victoria School of Beauty nabo batuvuga paka ssaawa 3 bagenda kusomeseza omwana kosi ez'enjawulo ebintu ebiri practical ebikwatibwako si byakuwandiika nnyo ayigo siba enviiri ayigo kukola makeup ayigo baking ayigo kukola obundazi byonna ayigo kukanika amasimu ayigo okuzimba ayigo okukola carpentry n'ebirala bingi nnyo nawe osobola bakubirako ku ssimu n'obaako kye weekolera. Kale twongera babuuzaako amakubo gasanyusiza ddala ogayitamu nga weeyagala wano nno mu center bw'ofuluma abwerewo eyo abatambudde olunaku olw'eggulu baleka bakatuuka mu byalo ate nga tagenda wala mbenyigireeyo ng'agenda nga Jjinja agenda nga Bombo agenda nga tebagenda wala n'abasirikale bino ekyewuunyisa ate kukubo tebaliiko ate bali ludda traffic police bakendedde nzano bagenze kulya ku lunaku lukulu ate nga bali bagamba bongeddemu ne deployment mafuta lita za mafuta guni bamu tebaba ndowooza kakati entambula eggulo yabadde mbi nnyo ku makubo gonna agafuluma ekibuga Kampala bano banzira mu kyalo kati ejjukira abantu abadde bakozesezza Jjinja road oyo naddala mu mabiro awo waafa nnyo nga wabi wakwasa traffic ebitakwatagana kakati UNRA nevayo negamba egenda kuba renovating oluguudo olwo from 23 November paka nga December 7 nenze olumu oba naye oba tekabanga kagenderenga ddala baba tebagala bantu kutambula nnyo okgenda mbyalo bannanga enguudo zifa nolanga bazikola te mu December nabo lwe bafuna obudde ebintu ebimu kati ekubo ngeeyo ate talina alternative route ya kumpi niyo olwo yeekayunga weeri n'ate munabantu abamu tebagimanyi nagimanyi olwo yeekayunga bwoti nababundu ze tebagimanyi bumanya ate lwandibonyebonyenga nakukubira bapozi bawala basikozesangayo yeekayunga walako naye ddungi nnyo like diflowinga kakati abantu
nali MTN ne bagambyeko eririko diversion statement yafulumya olunaku olweggulo kati obuzibu nga bali dikola kale abantu nga balikozesa kati enkuba neetonnya neetandika osseerera kigenya n'agenya. What is this? naye ababeera mu kkubo mukubire ku bannammwe amasimu bambi omugabe oba badde ojja eno kireke ya rabbi kuno kusiraana kwennyini oguze kasiyentako katute maama akalabeko. ababadde mu mabira abayingidde ku ssaawa nga emu batandise ttambulako essaawa nga 6 ogw'ekiro. awo no tusabe no government security ereetewe kubanga atawo singa tugwamu ku mubbi. naye anti wabeera n'emmundu bayinza obbakuba ne bafaafagana nabo. omubbi asoba gwamawo kiyiifu tusobola kumanya kiri mu maaso. Oteemotoka buli omu n'asirikira mu mmotoka ye. nga buli omu awo. Embeera yadde mbi nnyo ku nguudo ez'enjawulo n'ab'e Masaka naba enjawulo tewali. Ate babadde abantu baffe abo. Kale kati abo bakyakozesa eri diversion naye kati nabo nga balwa mu kkubo. Bane buli kimu kikutama ne wejjusa n'okugenda mu kyalo. So kyabadde si kirungi nnyo ate ku nkuba etonnya ate n'enguudo nga ziseerera ate nga balina zikanika. Tekyabadde kirungi nnyo ku nguudo. So abaakatuuka ewaka mubasaasire. Ahe nammwe abagenda mumanye diversions ez'enjawulo. Okay, tetumala gavuga mmotoka. Waliwo ekintu ekikugwako. Ovudde mu kibuga kyuka tugenda tuwe smart nze oguze engoye empya. Bakulendera ku board omwana w'e Kampala akoze. Tuduka neeseera nga mwino sindika. N'olyoka ogubaasiira. N'otuuka mu kyalo. Kale byebyo ate wano ndowooza tugenda bannange ki ekyabadde mu kibuga Kampala. Nedda Christmas ndowooza kati mugijubisizzaamukko. Bali bantu. Ndowooza ntibadde bazirikira nayo. Abali mu center wakati. Abadde ba shopping. Mwasusse obungi. Watufunire ekibuga ekirala. Nga otagenda Kampala kale ogenda. Wabuli omajja Kampala. Oba ab'e Kampala bamanya nti Christmas ezze nga babulijjo. Mwe kati mupowe mutuule. Bannammwe mubaweemu. Gwe bw'osalawo n'okula n'ogimanyiira. Maama tajja gimanyiira. Abandi bajja gimanyiira. Katugenda okumaliriza nga ffenna tuggwera Kampala nti ze sigendayo kufuna byange. Adda. Katugenda okumaliza nga tugenze kufuna bya mukadde. Bannaye. Yabanno omu. Mwasusse naye abazadde bino ebintu bakyabikola. Luli Dora yagenda mu kibuga ngamba yasaze omukazi alina omwana akikiitana naye babatwala bambalemu ku ngatto. Nedda bannange ebintu ebimu tubireke. Ebyo byalinga byaffe dda. Kati bakole batya? Oba olina okumanya ekigere sayizi y'omwana wo tayambala 3 era gw'ogula. 25. Come to me darling, simanyi. No. Ate kati olaba with this online business omuntu akwa alternative. Nekati aba online kati namwe mwina okunywereza obwesimbu okusobola bakati kino kitegeeza trust y'abantu abamu ntono baagala kwetuukira. Kale tubeereyo n'ennamba egamba bino sibitegeera naye mulimu abantu nga toyisobola genda mu kibuga olina okumanya sayizi yo ey'empale Seimo nga Fawman tonya tuuka gyali omugamba njagala 3 mu meka. Ate tugejja bwe tukogga. Kale asobola oweereza alternative omugamba weerezaako kuba kati mu China yatubonyaabonya leero nga tonyambala 3 enkyanja kwambala 4 n'omunga kale weereza size 2 n'ogezaamu okutuuka gy'osigaza tetuyinza kuggwera mu kibuga bwe tutyo. Ne bo bakoze ku ssente. Anti olumu ate n'omujjuzo we gusukka abantu balemererwa okukola. Naye kale abakakkalabya tubayozaayoza Mukama Katonda bakwateeko muno season bwe kusala. Nfunemu kokka ssente. Okay. Singa obukulu. Kakati munango olunaku olweggulo twafunye ekizibu. Waliwo amawulire agasiibye gatambula nga galaga waliwo omusirikale emmotoka yabadde identified nga zino emmotoka zi lead cars ya police ne zino ezigoberera abakungu. Munnange emmotoka eyo omusirikale waamu amanyiddwa nga Charles Bahati babadde mpozi lwadde luguudo kyolukwefu ku Sheraton munnaye nga waliwo ka traffic kati bo bajja ne zitiirutiiru nga bagamba omusajja yadde avuga ka town vaayo dde emabega tuyitewo. Omusajja nga gamba kakati emabega nzirewa nga waliwo wa boda wuuyo akamotoka kakano katise ninayo kakuba oba reverse ne kateguka.
ng'omanyi mu traffic wabeerawo ba witnesses abantu babeera balaba bawulira buli kimu. Munnanga omusirikale ye ndowooza adde n'obusungu bwe ng'ajjayo lubwasanga bwatula musajja ng'amuttirawo. Kugaana baviira. Baali balina omukungu emabega. Temwabaddemu just mwabaddemu omukyala ng'atuddewo maaso ng'alina keeki nga balaga bagenda banga kapate. Mama ndowooza ebadde alwisa amazaalibwa g'omwana wa munne. Kati gwe bakubye afudde. Yafiiriddewo. Gwe bakubye amanya ge ye Julius Ssemwaka era ng'ayadda ali mu kunoonyeza abantu be Christmas. Ate abulookinga bano abagenda kati ku mukolo. Uganda tujawuzeemu bina. Bano bafunye edda bano mubaviire bagende bo balye. Onoonoonye eddako mu ssaawa eddako. Obakuba otuliggala erya Sheraton liyitengako bo. Nakyo kisoboka. Ate era nayo bwe basangayo ejjamu era nga bajja n'eno. Geno wansi wali amakubo amakole. Munnange egamba etya watawona siyasosonkereza omusirikale. Era gwe abamusosonkereza. Emmotoka ogiraba eriko yugi. Ndowooza tuzifunire ebiwawaatiro. Munnayembu kati Bahati yadduse era bamunoonya. Kati bano be yabadde nabo. Zekyekyogaasa emmoto olina kubeera na muntu wadde kyaliwo nga musiru. Olw'ensonga singa walingawo punishment nti ekigurupu ekyabasiru mwena mubeera punished. Banaye kogwe sayimo bodduka nze lwaki nze bakwate nze. Byonna Bahati yadduse oli yafudde. Naye bino byonna yatumaliza na kintu kimu. Abakama baffe musasula abantu bagenda mu Christmas. Nze na munnange nze kati nze kati awo nze era nze ngusalira yafudde kibere kyakuyiga erifa abasigadde. Araba kuba eryo ttono. No tasobola muve ku bantu. Ekyo kyoyogerako nakiraba ndowooza wiiki nga bbiri emeka ku kkubo lyennyini awo. Waliwo ababoda beekoona nga bali mu kuyomba almost ku State House wennyini. Era emmotoka yennyini eyaliidika yennyini naye bakubira akagombe. They just woke up ne bava ku kaayana kabuli bajjawo eguniza nekola ki? Tekkuba eryo lisobola kuleeta emu litwala emu. Lireeta emu litwala emu. Kitegeeza nti ono watawunesi waba wakuva balina kudda mu zidda ziyingira kibuga. Abalina blocking traffic. Oba ontegeera. Kakale ekibuuzo omukisa ogwo gwabaddewo. Kati ekyo kiddayo eri nti ono waliidika eyakubye. Ayina obugumiikiriza mu mutima byayita mu bisobola omuwa omukisa okugumiikiriza okulaba nti watawuni wadde agwanidde omuviira naye talina gy'alaga. Ate wamunaye bw'asazeewo ye takiraba anti nze kyo mbadde ngamba munaye kaakati ffe tukole ki? Abantu bano bali on service kubanga kifu badde batwala owa keeki naye tasobola kubeera w'omu ku bo. Aye munaye gwe weefudde munnange gwate oli ye olabanga yali mu nsobi yalina okuviira gw'oteekeddwa kati tukole ki? So bayinza abaana mbadde nsaba mubasasula bagenda kumaliza nga batumazeewo kuba tasobola kubanga omukazi wa keeki w'omu ku bo woda ni woda mwagala wano. I know. Nino na ino wene yabadde ne birthday ennaku entono emabega eyo. Bannange. So nze nsaba abantu ba bulijjo. Kiringa kyawadde nnyonnyola mu waliwo entalo waliwo kale si nti oba oyagala kulwana naye olabira ddala ng'omuntu tolina kyogenda mukola nga yayingidde mu rights zo naye nga munnange ate otaasa obulamu. I don't know what you're supposed to do but that was kati naako ku side eri endala kumanyi side eri kati olwedde mazinga egyemaze okufiirwa bayinza obutakutegeera but kati kufa abasigadde nga tuli balamu bali bayinza bebayitamu binene n'okusinga ffe ketukola ki kekali kenagambye nti boddako emabbali woba osobola okuddako emabbali oba okitegeera ddayo emabbali tulina ebyaffe ebigambo betwogerera eno nga twogera kuba ebyokwerinda abo tetubibagamba mu maaso ga betusigale nga tubyogera ene waffe oba okitegeera tugonde tetulina kyakkola n'amagye g'obote bwe yalimu gakisingamu balamu gayinza bagano galina abasingamu naye betubyogera tuli eno waffe eno
aika tukole ki please do not comfort them nga mbikola ki nga mbaga kwana balina byayitamu ate ebyabwe era nabalina emboozi yaki tusobola okusigalawo ffenna nga tuli balamu Katonda ali tusaasirireyo nga si kirungi wadde n'omulundi n'ogumu ekifaananyi kibi ow'ebyokwerinda okutunuza emmundu muntu n'amukuba n'okufa n'akola ki ekyo bakama baffe tetujja bawolerezaako yadde kifaananyi kibi muddeeyo mutereeze obwongo bw'abasirikale bammwe kiki ekyabaawo ekifaananyi kya Uganda kibadde kino nnyo as far as Maje is concerned nga naye beekubanga bo kibi nnyo bannange tubasaasiddeko abafamire eyo Mukama Katonda basaasire etteeka lyago nibaalitaddeko omukono etteeka lya National COVID Amendment Bill 2024 lyateereddwako omukono enaku zomwe zaali Desemba 2024 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bwe yaliteerako omukono era ebyo twabyategeezeddwa bannaffe Presidential Press Unit PPU kakati kino kitegeeza nti no bannaffe aba UCDA mu butongole egenda kuddayo mu Ministry ya Agriculture kinajjukirwanga 6 Novemba 2024 etteeka lino lyayisibwa mu Parliament oluvannyuma lw'okusika omukono okwali okw'amaanyi okwalina okuggyako amasannyalaze abaka ba Parliament abamu ne baggweera mu bitanda n'abamawulire ne basibibwa mu luumu kaakati kino nno kigenda kubanga kizzaako emirimu gya UCDA okubanga giyingira mu Ministry ya Agriculture era nga eyo kakati UCDA byebadde ekola okwongera okuproducinga kubanga omulimu gwe gubadde production okunoonya akatale okuteekawo amateeka agalambika okulima n'okutunda emmwanyi okugattako omutindo okugipromotinga n'okubeera nga bovasiyinga omutindo gw'emmwanyi kitegeeza nti ebyo byonna nga wembikulambise wammanga awo kakati Ministry ya Agriculture yegenda okubeera nga ate ebitunuulira tukiyozaayoza so tubayozaayoza okubanga batuuse ku kkula eyo kakati omulimu gwaffe kwe kusigala nga tutunuulira emmwanyi weebadde yeeyongerayo oba enaaserebamukko bw'eneeyongerayo mashallah bw'eneesereba era tetulina kyakukola